abatanja nkete mwebalege otusuze nkete nebye twasumikiranga okunena mbalopera omudibo okudizibwa eddiini kubako nsangibwa n'olubugo baganda kyeruppe bakugira bakomeka effumu ng'omukakajja akomeka oluggi nti biveeko bya sitaani awo kyenvudde nkoola kabogozi ettanda okwanguwa ng'omwokyeko omuliro atutangaaze wabaddala bituufu si kubaddolera olw'enge n'ettima ng'atowa ettima mikwano tatumbusa waabo laba ezakyobe bwe zitukuba obuggo ne zituula mu baliddawo nga ffe tuvuddewo. Nze Dokita Batindira Bamaga Kaddu Baligira Nkoona. Ensibuko yaffe leero ate kutuusiddwako mwoyo gw'abaliddawo ono nno nga ye Omugonge, Muwanga, Kivumbi era Sito. Awebeera n'omwoyo gwamba abato abanaddawo. Naye nno mukwano gwange Omubamba Ssebalamu mu Birunsubuga Kenneth yansaba nsomesa abantu ku kigambo kyetwogera nti ate okuzza ogwa Naggomola. Okuzza ogwa Naggomola guba nno musango. N'olwekyo nze kanjire entandiko manyi wano tuli bagundiivu nnyo ate mu kwogera ebigambo bye tutamanyiiko nsibuko yaabyo ate na buvo bwabyo. Naye ate nze gwe nagunjukira era siri mugundiivu mu kubyogera nga simanyi nsibuko yaabyo. Ekyawula njagala tumanye nti ekyawula emanzi ku kalungi mutwe kiba kintu kimu. Njogera ku mugezi n'atali mugezi. Ekitabo ekyengero gwe kivumirira ekyawula emanzi nti ye bw'awuliriza oleza omutwe n'agamba ddala ngize n'akwata mu ndyanga n'ayongera okuvugirira n'eyongero ate ye munnaffe kyakola bw'awuliriza olugira ng'atereka kale wama tunaalabira awo tujja kwawula omugezi n'atali mugezi tunayawula ebikankanyiga ate ku bisodoma kubanga gwakanga musana kaakiro tabulamu era tujja kumanya. Awo lwatuuka nga wabaawo omusajja ku kyalo nange saamanya nga bamuyita Naggomola. Naggomola ono yayina ente ye nga nnungi naye ng'eryemu bwe mumulumu era ente eyo ng'abantu bajagala nnyo buli ayitawo ng'agamba naye ente eyo nga buli muntu ayitawo ente eyo ate ajagala. Olunaku lwatuuka Naggomola n'akoowoola abantu ab'Ebule n'Ebweya ab'Ekyagwe n'Emmengo n'abagamba abaaye mbeetaaga mujje tubeeko bye twogera. Naggomola bwe yakuba olukuŋŋaana kyava bagamba bannange bangi mwegomba ente yange era mujagala naye kuno mukimanyi mwana wattu ndi mutuuze naye mukimanyi siriiko bange kuba nali nabagamba dda. N'olwekyo njagala mukkirize omuntu asaba ente eno abeere nga yagenda otukakasa mu lujjudde lw'abantu nti bwe mba nfudde yagenda okunziika. Abantu bonna baatya ne nga badda bbali. Omwami omu w'eggombola yavayo n'abagamba abasobo ne bannyabo nze ente eyo mugimpe tugirye Naggomola nja kumuziika. Bw'atyo omwami okwogera ebigambo ebyo Naggomola n'addira ente ye n'agimuwa. Omwami n'agisala n'agabira abantu ennyama ne balya abamu ne beetikka ne batwala. Abaasookawo baabimanya era baalugera dda nti ebweru teremerwa. Bw'atyo no Naggomola naye yatuuka ate n'akkirira era n'agenda okusanga Babbisimiraaki abagenda ne Nadde Magombe ne basingira ekinyumo. Bw'atyo bwe yabeegattako wamma bo ne banyumirwa endongo era kati basula mu ngatto ne kaakati tannadda. Naggomola bwe yamala okufa ne bayita omwami ku kibuga ne bamugamba mugende mutumye omwami ajje aziike kubanga yeeyama nti ono bw'aliba afudde agenda kumuziika. Omwami baamutumya
kyava asindika abaami be n'abawa embugo. Bwe yabaweereza embugo emiteeko 10 ne baleeta embugo ne bazingamu omulambo gwa Naggomola ne bagenda ne bamuziika ne bamuyiwako ettaka ettonotono bw'atyo ne yeebakira eringi. Bwagenda okukya nga Naggomola omulambo guli kungulu. Abatuuze bwe bagukubako amaaso bagamba Naggomola n'alyoka bagamba bannange mugambe omwami yanziika bubi akomewo anziike bulungi anfuyisa n'empewo. Ozanya n'emirambo si gyakasooka wano okwogera ajayogera. Baatumye omwami era n'aweereza emitwalo gy'embugo, emiteeko gy'embugo 10, emiteeko gibeeramu embugo 10. Baatira ne bamuzinga ne bamuziika. Era bwagenda okukya nga Naggomola ali kungulu ati bannange empewo enfuuwa banziika bubi. Omwami era n'abeera ng'akola bw'atyo okutuuka ku mulundi ogw'e10. Era mu byafaayo Naggomola ono yaziikibwa mu mbugo 100. Kaakati omulundi ogwasembayo bw'atyo omwami yalaba Naggomola buli kadde bwe bamuziika akomawo n'abeera kungulu, kyava agenda ew'omuganga. Bwe yatuuka ew'omuganga n'amutegeeza ebiriwo byonna, n'amuwa eddagala n'amugamba kaakati genda bwe banaaba muziika bamuzinge mu miteeko gy'embugo 100, bamutwale bamusuule mu kateebe k'ennyanja. Akatebe k'ennyanja, ennyanja egy'olengeraawo mba ntegeeza eriiso ly'ennyanja. Bwe batyo ne bagenda ne bazinga omulambo bulungi mu mbugo 10. Abatuuze ne basitula omulambo nga guzitowa ne bamutwala abantu bagenda bagwa. Era jjajjange yaŋŋamba nti abantu abaasula mu 150 baafa nga tebannatuusa mulambo ogwo mu katebe k'ennyanja. Baatuuka omulambo ogwo ne bagukanyuga mu nnyanja naye ng'abantu 150 bo bamaliriza okufa. Bwe batyo baakomawo. Kaakati abatuuze ne batandika okukkuluma ne bagamba Naggomola abakubanga yali mwesigwa, abantu baffe bandibadde tebafa. Laba emirambo gino gyonna. Ne bamunenya nnyo olw'obutaba mwesigwa kutuukiriza kye yali yeeyama. Era neetandikirawo nti okuzza ogwa Naggomola guno n'oguba musango munene okulya ente ya Naggomola. Ate n'alimu omwami n'atuuka okufa n'abantu. Kyennyamiza nnyo abantu ne babeera mu nnaku nga bejjusa ekintu ekyo. Enjogerere we yava mikwano. Nze Dokita Batindira Bamaga Balige Yankoona. Mukwano gwange Ssekajja Yahaya ne munywanyi Musaazi Kristoofa ate mbaweereza akanyumira ako n'okubaagaliza ennaku enkulu. Mikwano emmeeme gaba n'okugejja yenaagejjanga, naye emmeeme enkodo lubeerera n'agaayo n'ag'oluzzi gawunya. Tokkiriza kubeera na mmeeme eyo nga tegaba. Kale gwe bw'obanga otunuulira ebintu bino ddala ng'obiraba nti birina kye biyamba, bivujjirire, tweyongerera nga tubitambuza. Ennamba k'oyita eri 0773 27 61 ate 27. Obubaka bwonna bw'ossaako bujja tuyamba okubeera nga tubitambuza. Kubanga bwe ntunula eruuyi eno ndaba nga wamma ekitungotungo kiŋŋamba nti dasigwanidde kubeerawo. Nange ne manya bulijjo nti omugenyi wamma alwawo bamusogoza omwenge fuuka wamma ebintu akyawuka muwonge ejjalamba. Nange kinva nteekako ejjanzaakaayo luutu lyassaako ku myanga. Baffe empologoma ya Buganda awangaale.